Okay, amanya nze waso Emmanuel. Mwebale nnyo kubanga mutugoberera mikono gye musinzira. Namugamba ki gye musinzira? Kambabuzeko. Wala mukono wayengabe yakwita Harriet, Harriet Kemi, oliota owanganya ku Uganda lifestyle. There is another one called Calvin Rich Kayanja ogamba ki? Kazioli bulungi. Dr. Bivo ogamba ki? How are you doing? Let me hope you're good. Kakati last week nga munana lwade lwakuna. Bisere bisinga abazadde n'abaana babeera bondi bagatta. Maama wa Shiba yakyalirako ku Shiba ku makaaga bamapya ge bakazimba eri gye mulira ebyennyanja omanyi eri ge wasudiru emunyonyo nga mukkira emulungo. Omukyalo no maama wono omwana ye mukyala kabalungi nnyo ndirabiddemu katini naye yagenze n'amukolera kye bayita surprise attack oba surprise visit mu makaaga Shiba kalungi. Maama yagenze n'alambula ku mwana wawangaliza obulamu. Omukyalo no yakuza Shiba ekawe mpaawo yakulira mikono gye. Shiba ne taata we ya bad blood tebakwatagana bulungi enkolagana tewali. Kati Shiba ebiseera ebisinga emaze nnyo ne nnyina era Shiba agamba nnyina is her life mu buli kimu kyakoze. Shiba abadde musanyufu nnyo ekyasumumala ku plan nti maama yagidde mu mujoozi ogwa Shiba nga guliko ekifaananyi kya Shiba ekiraga nti mutuufu yenamba anfaniwe. Shiba adde musanyufu nnyo n'ateeka ku posti ye eri abawagizi abeeyita ba Shiba Holics n'abagamba nti musanyufu nnyo ku lw'okubanga asobodde okukyaza oyo yekka omuntu amwagala ku nsi kuno amukkiririzaamu ennyo gw'akuzayagala. That is her mother. N'agamba nti sasanyu nnyo kubanga mama nga mpadde surprise visit mbadde mpulira nga saagala dde nayo naye nga sirina kyakola nga nnina omuta. So nange lukakasanga bwali omusanyufu ennyo for the case. Maama we aze n'amukyalira agamba nti yeebaza nnyina okubanga yamulera emyezi musanvu awo neekangiddemu yamulera emyezi musanvu gyandibadde muwenda Shiba naawe pozi nga gwe bakuzalira ku myezi musanvu nga tewaita otuuse. Mbu neebaza nnyo mami wange kubanga yandira ku myezi musanvu yandira for 7 months. Anyway kikulu kasa yakuzaala naye yandibadde muwenda bwe ndowooza tomanya nyizo kwa gyali musanvu abazaddeko mumbuulire kumanyi kwe muli oyina abaana munnyonnyole myezi musanvu omuntu azaalibwa kweri oba bamubika mukisoboka naye nga all in all she was happy n'asendinga greetings eri maama we n'okumwebaza for that nti maama waze nakola kina mulambula. So kirungi okubanga osima abazadde n'okubanga mwana omuzadde akikubeereramu ate nga omuzadde oyo yandibanga enamba one fan wa Shiba kuba agiddemu jozi ogwa bashibaholics mwenna bavuzizaako kasubire muli bulungi.